Yes mukasya kano kakwanjire Malaika Beauty Parlor abasinkanibwa ekyanja era nga bano be bakafulumu kusiba ngo gasseko n'okusala enviiri eza buli kika bakola manicure ngo gasseko ne pedicure batunda wigs makeup ngo gasseko ne jewels ate nga tebakuma ku ebyo bakola ne ku bagole oyina birthday oyina kwanjula ohingira oba mbaga wekwata ba Malaika Beauty Parlor tojja kwejjusa balina customer care ekimu ku bibatonzo kamala ate nga balina parking ennene obulungi aba Malaika Beauty Parlor basinkanibwa ekyanja be basinga mu nsonga eyo. To the city streets, we began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. Afternoon, we lay awake in bed. The laughs so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. Shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Gasabo owange oli kulumuka obaire kyolipa kunkana nkobe nti tombwaine Waidi mwewunza ebyekisiru nkobe nti kyombwaine nkobe nti obeere tombwaine bukyanumuka okubeera inuma obeere toyikuwulira maama kiki oli kulumuka obeire ki nze nagamba byoyogera sibitegeera yogera oluganda lwentegeera sooka olinde obadde eri nenkuyita ntandikidde eri okuyita newefuula atawulidde ndowooza oba nze nengamba oba ndabye buli kumbe ndabye ekituufu kati otandise kunziruka mukwano ebyo tibyenda kenda kukwetanga webuzabuza ebyekisiru oba gatandika ekintu kino n'okimaliza olikola mukwano ti gwankoko omukwano gwo gwankoko nyabo biki byoyogera enkoko yekoleera anti mbuuza wenna ompeekeza ebyekisiru nze nkudduke nedda nvudde eri nga nkuyita nkulabye bulungi kyemmanyi ondabye teweebuzaabuza nenzijja nenkuyita nkuyita odduka buddusi oneekweka odde eri nze munaye bye sibyagala omukwano gwo gwa nkoko anti mbuuza omukwano gwo gwa nkoko okola mukwano gwa nkoko anti enkoko luli twali naawe kamu dakika 2 ng'ogudde wali endowooza wali oyagala nkufiireko si kunfiirako naye dakika 2 omukwano gwo gwa nkoko ati ogwo gwe gwenkoko dakika 2 gwatamanyi nti emmere embi ebuza appetite mmere embi byekiki ate totandika byekisiru kwebuza magezi wano wanimba nti otwala mu kalina neninda kalina saba wankyamya mu nsiko ndowooza ensiko yali kalinaayo naye mukwano kati olwaleero nzize ate nno nzize ng'amazeeko nyambalidde kalina ndowooza era nga wondaba n'ekirala leero tugenda abo 2 ontwale muki mu kalina okitegedde nyabo ndio twali fenna nagamba ngenda kukubira essimu ati soko olinde ompisa otya oba siwulidde nyabo kaddemu nyabo kati ndi nyabo nga luli wali opita baby hani ng'ontwala mu nsiko n'ekirala leka kwewunza na kwebuza magezi musajja mukulu kadde bino bye nagirangawo nti
ng'ompaniriza kati nga tokyabikola. Anabimanyira. Biriwa byo wamanyira? Ebyo. Ebiriwa. Kale, ekyo nkitegedde. Ngenda kukubira essimu. Gwe ddayo waka, ngende eno gye mbadde ngenda kukubira essimu. Maama nya banzaala. Ani gwoyiza mu by'okulimba ebyo by'ekisibo. Era oddemu odduke. Tugenda abo babiri. Kyapa mu mannya go. Kye watandika ojja kimaliriza. Ontwala mu kalina. Singa itoyogedde bya kalina zisandigenze naawe mu nsiko era nakkiriza nkimanyi. Anti wulira kye nkugamba. Kati lwaki wantwala mu nsiko ngate wali ongambye kalina? Kati ensiko kyogamba ensiko nze nali njagala kukulaga mukwano ogw'enjawulo. Ogwanjawulo biki? Bagambye eri akamuli saabiraba. Olowooza nasookera wano Kampala. Ebyo mukwano nabirabalaba dda ebyo bikadde. Kati mukyoyagala okundaga ekipya ebyo bijjeemu ddala. Kuba nze nabirabira waffe Kamuli eri ebusoga. Tonziza mu bya mukyalo nabikoowa. Njagala mukwano gwa mu Kampala gwa kalina. Anti ngenda kukubira. Mukwano nankubira ddi? Olaba nkulabye n'amasoga ngenodduka. Kati mbuninde essimu. Kati gwe owulira ki ekikwoki? Tugenda ffenna mu kalina. Olina ekintu ekikujja, olina ekintu ekikubabuukirira ky'oyagala kikakkane onfiirako ki? Byonna byogere naye nze nize kalina era nyambalidde kalina era nze wondaba wano zenna ndi mu firingi ya kalina era bwontwala mu kalina ebyo biwedde kubanga ennyumba luli gye waŋŋamba natuuka ogendayo nga wagale okiwulira anti kati leero kinkoze bulungi bw'oli tuli abo tugenda mu kalina. Nebwe naawe mube naabaddeko nabo oli bulala. Si bulala nze nno nsingako naawe omukwano ngenda gukuwa. Gunkaka bukasi nkugambye eddayo nja kukuyita. Si kukaka naye munnaaye gwe wabitandika ate nze laavu eyange erinnya kati gwe wagitandika n'erinnya. Ndowooza bw'erinnya tekkakkana. Era kati gwe agenda ogikkakkanya bw'erinnya bw'enninnya abasoga naawe obimanyi ebyaffe bw'enninnya sikkakkana. Kati dda mu muudu eri gye twalimu. Kati oyagala kati mu kalina tonziza mu nsiko. Tugenda. Omaze n'ogonda namanya laavu y'abasoga bwetyo ndowooza ondaba zenna. Wambalidde tugende. Ondabye figa ndowooza. Tugende. Nkwataako naawe olinga gamba nti oba ki? Tugende naawe. Nakoyo omukwano gw'enkoko abasajja baabaki kati nzire mu mugoba bugobi ebyekisiru nze saagala kugoba saagala kugoba kyewatandika ojja kimaliriza olina omumanya nti abasoka we tutugwa mu laavu tuba tugiguddemu ojja bimaliriza gwese ne wonnadduka wayita mu kkubo lya musambwa ojja kimaliriza kino kyonna kyewatandika ojja kimala sebo ojja kimala pozi okuneekulirako nekuliraako mulago. Kakati bannyabo nsaba mumpulirize bulungi. Ekituufu ekiriwo njagala tumanye nti ffenna tuli bantu bakulu. Chube oli mukazi mukulu nnyo okuze. Lydia okyali kiwala kito naye okuze. Oba okitegeera njagala tukwatagane ng'abantu njagala mukwatagane mutuufu mwemalako emirembe gyabwereere. Muli bantu bakulu musobola okukaanya buli omu n'amanya boundaries ze weziri. Chube ennaku 6 oba 5 z'osigaziza mu nnyumba eno nze nkusaba ozikozese bulungi. Oba okitegeera ennaku zo zikozese bulungi tuzibale tumanye nti ozikozeseza bulungi kubanga
olaba mubadde mwagala kwegwa mu bulago muyombaganye mwerangidde ebisongovu mwerangidde obutazaala mwerangidde biki nga ndi mu nnyumba wano olwo bwe naakwata ekkubo ne nfuluma ne ŋŋenda siisange birala Lydia siisange birala Sikola kintu kimu gamba oyo ekisingo amanyi wange era akimanyi nti yazze wano mu refugee camp yazze kuyamba era akitegeere bulungi nnyo nti nze wano nze asalawo bwe ŋŋamba nedda era nedda X owulidde ate nawe jemba tokisussa owaye X owulidde gwe nnyabo wabadde oyagala nsooke nkunaaza bigere olyoke otegere nakoze ensobi kyawo nazze nga nze kusaba lukusa genda mufumbira okufumba wabadde oyagala nkole nti ansooke nkusitule nkugambe munnange ate munnange jangu mpe nyongera okujjukiza nti gano amaka gaali gange era buli ekikwatagana mufumbiro kyonna kyonna nkimanyi gano amaka nze yaganoonya tomanyi bye nayitamu anoonya amaka gano omwami wange Jemba n'agagula era nina buli buyinza okuba nga ndi waneeno ndowooza tuddeyo mu nnaku z'emabega kuba katulina kuleta bintu byadda nnyo ojja kunoonyayo agago naye bagulira agago naye gano gange gaali gago Shube amaka gano gaali gago n'ogajaajamya okitegeera munnange Kabugezi ajja luvannyuma Kabusulu ye yakola ki ye yasooka nange nali sisobola kugumiikiriza ne nfunayo omuzungu mwami wange omulungi nze nkima ani mwami ogwo Shuba ndeka munnaye tondetera bizibu ani mwami wo nze nkimanyi oyo omukazi yakulogaloga naye ojja kutereera gwe wandoga nategeera wandoga nembera mu nnyumba munonga bwe nkola emirimu nze nsimula toyi nze ndeka ennyumba nga nsimudde nze nkeera ku makya nenkuwa breakfast nze nkuwa buli kimu nengenda ate nenkola ssente gwe nobeera mu kusoso nenjala nokubeera ku ssimu nga mu nnyumba tolina nakyokolamu naye nakyuka mbadde manyi ebyo byayita laba nno bwe yeeyogeza ndeka munnaye maada ndeka tunuulira n'amaaso negafu ye kenyini yeyeemalako emirembe wamma olaba nze simulinaako obuzibu alina ekisenge kye nange nnina ekyange naawe kitegeera wamama bwe kiri bw'aba ayagala kuba silaba nsonga lwaki okuyita mu ddiiro nga tutudde mu ddiiro ne tutawange nina mbozi kinaawe nze toli mukwano tutudde mu ddiiro weere bwegera bugezi nti nno otuwulidde tuli mu kisenge jangu mu ddiiro tuli mu ddiiro genda mu kisenge kyo tolina kyotwagaza naidi okitegeere kintu kyangu nnyo n'omwana kyakugamba kintu kyangu kyokka muwala muto naye alowooza oba okitegeera wamma labayo Lydia nze wamponya ennaku nze gwolaba amazzi ogafuna nagulanga ddagala nalikulagako awo naye era nga nalyo terikola bannange Shube njagala okubuulira olwaliro kimanye mama mbeera mu kuwuga ndya bwe nnywa obusigo bwe mpanda ono mwana w'olugave teyankola toyinza nakukikkiriza era lumu olibeera mu kisenge eyo ligenda owulira nga ennyanja ekutwala ojja kulowooza oli ku lyato ojja kuzukka alowooza tumulimba kati ayagala okubeera mu mboozi zaffe kati beerawo anyway ekyangu kiri bwe kiti njagala tukolagane bulungi ennaku zooliwo Shube nga mukyala wange bakugambye nti bw'owulira nga tuli mu ddiiro beera mu kisenge kyo bw'owulira nga tugeze mu kisenge jangu mu ddiiro bw'owulira gagenda mu kiyungu yita obuugire mu kiyungu ate bwe yeeyisa obubya nze njagala kimanyi nsobola omugoba wano tasobola kuwongaasa era kigambo kyo era kigambo kyo ate tunula bulungi saagala otunula olumu eno nnyundo kitegeera Kabugezi ajja luvannyuma Kabusiru yasooka Kabugezi ajja luvannyuma Kabusiru yasooka Kabugezi ajja luvannyuma Kabusiru yasooka Victor, so nakimba njagala okubuuza oba obadde olina ne mukyalawo ne mwawukana
kale nga temwawukanidde ddala nti todda wange sidda wuwo kale nga mwewaddemu kankiyite nti mwewaddemu space n'abeera eri naawe n'obeera eno onfuna bulungi kati twekyaye naye nga mukyalawo alina mukwano gwe kati ng'ate mukwano gwe bava ne mukubira b'omukwano ne babanga ba Luganda bakolagana nnyo bugamba bondi eriwo y'amaanyi nnyo bafuukanga ba Luganda kati ate mukwano gwe nomukyalawo wawulira biri nti wakyankalanye ne mukyalawo oba mwewadde mu space ate ye n'ayagala okuteekawo embeera emu oba endala nti yenyigawo onfuna bulungi kitegeere n'akusuubiza okukuwa ate oli byabadde takuwa onfuna bulungi kasooke nkomaawo kati gwokola otya kankutegeere bulungi olina mukyalawo nga mukyankalanye yes n'ava ewaka just nga mwewadde mu space mwewamu space mukyalawo alina mukwano gwe mukwano gwe ayagala okuyingira wakolere mukazi wo byatakukolerangako kati gwawe okola kiwo oba ggwe nga gwe musajja oyo leka kuba falante bwo mbuuziza bubuuza kwegamba omuntu n'akufumbira emmere n'agijjula n'agiteeka ku sowaani n'agikuteera ku dining n'akuyita ojja olye bw'otuuka ate n'omubuuza ndye era oba oyagala kugaye nti lya semwanga ng'ate oli fala ate falanja kale gwe kankubuulire lwakuba nti mwe mufunamu ku busente ne mupapa ne mudda mu kuwasaawase kati nze awo manyi kyoba onkolera abakukoledde ki olaba abakazi bano omukazi olaba abeera ne kaggayi ne kamuwanulira just muyembe buyembe ku kkubo omukazi ne bamutwala ate ono yazze nga zze just semwanga banna nze simanyi katonda ono tabalansinga bintu wakati mu abantu abatalina mannyo ate basinga okuwa ennyama wakati nze awo Victor nze olaba nkulaba bulabi ku kkubo nga tomaze ku neiti n'okola otya nendaba nga byakulya biri awo bijjudde ensi naye ate gwe bayise n'okulya wanfunye bulungi kye nakubuuziza kyenkugamba tolonzalonza omukazi avuddewo avudde ne space wanfunye bubi tagenze kale space weeri naye tagenze waali ate ono mukwano gwe balinga ba Luganda leka naawe kwebuuza magezi naawe mwe boogerako abatayagala kwenda omukazi waali kakazi kegenda nawe okamaliriza kati aha kikyoti kazi yakuteeka mu ccupa singa akiwulira bwakiwulira bwakiwulira wagenze ne mukwano gwe lwaki yeyavuddewo nze namuviira gwe yamuviira nga kkoze eki alina ebintu byeyakola ebitansanyusa ebitaali birungi mulimba nammwe ate simwange ekyo nakyo nakigamba kitegera tosobola kuba na mukazi omu kati mwetuga oyinza okwetuga n'ofa netugira omukazi akuvaako n'owulira nga space zikutta newetu naye singa obaayo n'akantu eno ebbali nze Victor ekyo kyenkola kitegera obeera otya n'omukazi omu kati byebyo singa obaddewo n'abakazi bo nga bana ono bwakunyiza ng'ogenda ewalala ono bwagira ng'ogenda ewalala paka ddi paka jjo paka dda tolonzalonza linda kana akakazi kaagala okajjawo si kumugjawo bujja ayagala kudda mu kifo kya mukwano gwe afumbe kati ako just kaagala kakuba okuba kisebo mwe temusoma baluwa mu bbaasa kola bwoti okyalina enamba yange mu simu basajja temwagaliza kati gwe bwebala tusobola gumala nze nteekaawo kaki kino kyogenda okukola wekkiriza bulungi omutwala eka kati bw'omutwala eka mugenze mu kisenge jjako ettaala nze nja kubaawo kati gwe we muyingirira nze nja kwekweka
oyingire mu kisenge. Kati bw'oyingira mu kisenge amataala gajjeeko. Kati wulira ate kati njagala omulimu ogwo tugugjewo gukuveeko nga nga mu mativu. Kati bw'ojjako ettaala oveeyo ng'ayiza okumuleetera ku juyisi. Ekitegeera eno mu kiyungu kyo kubanga ekisenge kiri eri ekiyungu kiri eno. Kati bw'oveeyo kati nze eno nja kufuna akagiraasi ka juyisi nze nzireyo. Nze ngukuggirewo ojja kumbuulira. Nze nja kukubuulira. Kati kyogala tasobola kukwata bw'ati n'amanya nti tali nange. Ate atya awo abakazi baba tebakyategeera. From the sky